Palaso no agende South Africa ne bamukuba. Tewamulawo yagenda ozannya firimu ye n'abazulu tinengwa ku mmotoka nengisika oluggi ne bantomera nembuuka mu bbanga nengwa nenfuna ebibatu mu ngalo abantu ne bana Palaso obuliddwa ddala oluyimba lw'olina otuwa Kasaya ddange eyo firimu efudde ya concentrating kati malamu tatambula n'ebiri twabigaana ne bamukuba alaga bamukuba nkutidde nadduka oluggi emanya poliisi firimu azanye nyingi Palaso tewamulaba juzi we yadduka n'empingu namu ku bajuzi wano bamukutte mu karantini nadduka n'empingu. You see, musicians don't understand. Go amukuba. Namukuba kula. Sente chi gata ngata milioni meka asatu. Yaina milioni asatu. Aina ba dola 10,000. Palaso mu karantini. Egamba waliwo na Uganda mbala bakama tune mayita baguba ddalu. That's why. Alina business omwana. Business jaina nabaje bayina. Endala ezi batatugamba. Tomanya abayimbi. Ate gwo batagamba ate wazitegeero tegezo teekateeka u business. Palaso muyimbi yalowooza ajja kweteeka mu firimu ngezi baddewo but the industry had got a paradigm what shift. Abayimbi edda baali balimba nina kino abayimbi nga beboogerawo bibiri bakenzo ne bajja kiri ne kifa era tokyawula nnyo bayimbi balimba kati ennaku zino muyimbi wogamba olina ekintu olina okikola ki kati ne Palaso yagenda okujjanga obwo obubadibadi baabukola koledda bakamiliyoni batulumaani King Michael bwaggwaggwa ki olwakazannya bwati abayimbi ne batugambira akabadde okalaba nti Diamond Oscar yakazannyako era ne tubitegeererawo Palaso olwakomawo bepa nadda mu kifuba kya maama namwe mwana wange tuula oyimbe kati naye point ya Palaso by then yali yagenzeeyo naye few months nga wakabayo xenophobia anti omuyimbi waliwo ebintu bibiri ebyaleeta Palaso okukola ebintu ebyo waliwo xenophobia mu South Africa 2 wali baganye chakachaka okuyingira wano kati abaana wali nga bamufunidde okumiitingani chakachaka era kagwa meetinze mamani chakachaka yes omuyimbi olina oba creative however xenophobia kyamukubya so tayinza targetinga muntu nga Palaso ate etya xenophobia babeera ne cause gy'obajjako nti otutwalidde omuki mututwalira emirimu nokiwulira tebasoma Mugabe yababuuza South Africa how can an educated indigenous person claim nti omuntu yakutwalira omulimu nga foreign medical doctor waliwo point endala yaliwo Palaso waliwo conversation yaliwo between yali Norman ku live ng'alina gwa hostels awo ku live ye Guy n'agamba Palaso we yajja yali anoonya ku kiti kali mukunoonya ku kiti naye ogenze ku street enkyamu ate n'alabayo n'omukaladi kali mukwagala ayagala ekikazi ayagala n'omuti South Africa ne bagamba totulabanga. South Africa nsi eri mu second world economy balinamu system naye ate balina loopholes nyingi kati ebintu bya violence bingi nyeyewa South Africa era olaba bwe bafooba omuntu wajjawo story ngezi simanyi abadde ne sente simanyi gundi yamutugumbudde abadde agenda eno balina story nyingi kuba abaddugavu abaliyo tebayita mu system yaba South Africa bakozesa loopholes kyovula bafune sente nyingi omulundi gumu omuntu n'ameero kiro kimu n'aba ne jipu mukaaga alina gy'azibbye zino fuluma ensi kyovulaba nti kyangu nnyo okupopotinga nti abantu abere South Africa bali bulungi but they are just a few. South Africa ina bana Uganda bangi bali bubi nnyo bali ebisoweto yes kati bwekyo bwekiri kati kyangu nnyo zanyirayo omuzanyi ate however kyangu nnyo n'ogwa mu situation Palaso gye yagwamu muvubuka wa Kiwago oluyingira mu nsi gatubalemuko kusikitizaawa zeno nga obamanyi ne mu Europe babikola sima toteeka mu hoteli tubalemu n'agenda agwa mu Busomali nebuleka busabula oyo si yekano bangi bibaguddeko ne bakamiliyoni abo bonna mwana oyo alina amaanyi olaba abuukako n'omukondo gw'emmotoka nkutidde kasita yaleeta awo nti nasisini bantomera n'embuuka n'engwa neneevunula omwana yakomawo n'ebiwundu muno naye engeri gye yagwa bamutomera n'abuuka n'agwa emmotoka n'emuyitako neyeevulungula okakkana ng'alina ebiwundu poliisi emusabudde emigere omwana Palaso naye malamu yaliko amazima malamu yaliko akatabo k'omugenzi mugenzi ki
Mugezi Mmoze nti Wizo anti buli ayimba obulungi saha yayimba obulungi awo mwaka nagukwatirira bagamba ali mukuoza omanyi family ya radio nayo yasukka abantu abangi abakopi nze nali njagala nnyo radio naye family ya radio yantama tebasiima tebali appreciative liwoli balaba ku media complaining radio wabaddala nga yafa today ngandi muganda wa radio nze nandetwalidde ne disk wa Palaso ne Wizo nimbaga nyimba muzikole ki muziyimbe after all Ugandan music system okuterera obulungi omuntu atandika okufuna mu sente zayimbidde it is not now kati nze ngandi radio ebagale yes cause omuntu wojja n'okola deal noga saha ngenda kuwa enyimba 50 abiri naye buli luyimba olufuuka hit ninako 30% nga zidda mu family yaffe sirowooza nti n'abayimbi basaha Wizo Palaso okujjako nga bali 2 mean ezo ennyimba bakamiliyoni bonna abantu abalivize mu era ya radio bandi ziyimbye banne sirowooza nti waliwo omuntu ali mean noyimba oluyimba lwa radio n'olemu otwalira ku maama we ekyokola ki naye olwokuba bufulanka bwasukka obukopi Buganda bwa radio bwasukka obukopi nze okumanya abakopi sinza nagendayo ntana ya radio waliwo obukopi obuli stingi mu bantu nogirabako kati ogisasuli byonna byafa kubanga abantu bandigenzeyo ng'abantu bali welcoming naye buli wobeera nga tosiima you get ne muvayo kali kagamba Wizo nti bwasasule rent wali mu nyumba gye bazi baina feeling nti radio yayamba buyambi Wizo naye ng'atemba buulira amazima Wizo yayamba radio because radio yali yayimba obuyimba obwo Jennifer Njagalozi ng'Abannayuganda tebabuliiko Wizo alina energy gwaleeta mu music one wa radio ayimba nnyo mulowooza lwaki ennyimba za radio zeyayimba zokka tezatunda nnyo nga ze bayimba ki kubanga neera waluyimba luki okusinga magnetic naye mu matu g'abantu magnetic neera lulo lubasingira because Wizo alina ekintu kyeri yakuliyeti nga Wizo alina you see celebrity olina okuba n'ebintu you need to entertain you need to be entertaining era radio yafunanga nnyo energy ku Wizo radio yawagenza oddofira nga ikani entertain radio eddanga ali upside ku gundi ng'owulira akaloboozi akalungi naye nga tuna kyonyumirwa baboni esanyusa nnyo era Wizo nga kino kikola oluyimba ne lukola ki radio yalutandika nga era nga tulinda beat yani Bannayuganda butasiima busiimi okitegeera ne famire y'aba radio okubeera abakopi baali basibidde akaguwa ku muntu ogu Mungu n'abakuba balaayi mbayine emmotoka ya radio banaku ekifo ky'okukola emmotoka eddewo mu kutambula mbu bagirekaawo mbu stupidity highest order kikijjukizo ki awulongo olaba neyamuteesa bagijjeyo ne bagiddiza because baagala bagiddewo bagiri shaping buli wookireka bwotyo kitagala kijja tuuka kivunde kati yavunda ne meaning yogirekawo mbu kijjukizo tekyaliwo kubanga mu next 5 years ejja kubanga tekola ki bandibadde bantu babuvunaanyizibwa Brian White yakwata essente n'ayonja ennyumba ya mukazi oyo entaana ne bagizimbira bandibadde bali very welcoming ne kiteekebwawo nga kiri rutini ng'abantu bagendayo ne balaba ku radio nga tolina kyotutte bandibadde balisiivinga naye tebali welcoming akavubuka olaba ku bantu nga kavaayo simanyi tukyabanja wali okola ki luvubuka gwe lulina olusweta lwambala ku mutwe lwantama oluvubuka lufulanka otamya abantu baali baagala radio ekyabamalako you get it yes mubeere appreciative mukwate ennyimba kuba omuntu ekyo ekitufu yakola ki yafa sirowooza nti saa ayinza oyimba obuyimba olubi olwani olwa radio olaba nezafire lutaaya baziwa bakamyo ne bazikole ki cause time passes ate obwongo bw'omuntu bugenda nakiri wakati okimanya abantu radio okuba ennyimba ze bawulira nga zadda muntu yafa dda yes naye ng'ate bwe kiba nti yafa nga waliwo enzikaanya kubanga era abayimbi be basaha be ba radio manya be ba Wizo muzibawe bazitunyumire muzigabanemu ssente kubanga era muli bibi oba isima ekintu kino ennyimba zino
Frank azitundira mu nkukutunga ye kaya afuna era kitegeza Frank nga bano bapalaso tugeze nga we baganda era Frank abakoze ubi industry wabanga azitunda okitegeera era n'omuntu aziyimba nga talinawo authority naye aba alimba era n'oyo azinyakula na wabeewo systematic way kuba ye radio yafa yakola ki naye nga ate muwandiisi waffe asinga oyinza osanga alina ennyimba ze yawandiikanga nnungi nnyo ng'omuntu oyinza noziyimba mu melody empya nawuli yawandiikira Wizkid album namba okiwulira naye kati album famire yegiryako bakopi omuntu oba oli mukopi tewali ajja kukuwa kintu kubanga naanakuwa ojja mumanyira arrogantire Frank ali very arrogant bakopi kwenkomeza Cookie Promotions Kochali. Don't forget to subscribe, comment, buli chimuntu China mzee Ismat Kola wrap up ya 2020. Wana muchali ko banji Jimmy Rukunda gambe it's real saha try to sing like radio. Ripo gaba mwenyiba. Yes, simuwe kubanga ne saha tajja kuba wa mutima mubi. Tumulaba singo ule ulima tuga olululimu aka radio tudumanyire ddala nti ennyimba za radio baziwasa sisa ntasa kuwandika ne saave agambye kino ngenda kikola olw'okubanga yenza ali capable banza alondeddwa nyo batalondo omu ne balonda abaloboozi abayabenjawulo ne bazizimba ne muzimba ne mu new era cause music grow radio izo yaziwandikira mu format kati ndalanga n'ebiriwo biki bilala ng'omuntu osobola olukompozi nga n'owa credit tolimba luno lwawandikibwa radio ne since taliiwo nasalawo ndukole akasente akalivaamu naye ekibi n'abayimbi ebizibu byabayitirira n'okwewolewa smart buli ssaawa oba n'emmotoka gy'osasula toyinza kukwata ssente n'oziwa famire ya muntu Abanayuganda bakopi tayinza kukwata ssente omuyimbi ng'akubye yiti asooka mu loogi n'amunoonya ate abawala baanagadda bali mabanja bonna tayinza sasula famire senga baali honest twandikozeewo enteekateeka tudde ku mboozi sime ya Kyankalanya Abaganda Uganda okutwaliza abantu batandika okubika kabaka afudde Katikkiro you answer singa kabaka abambulamu bwensi buno nga totugambye nti abadde mulwadde ani yatandikawo emboozi eyo yereeta kirumbuye okuyisa penge mu nambaazi olunaku olwo mmwe temutamanyi bannaalinya baganda ba kabaka tebaagala mayega era lumu naalinya yali asusa akugaani baganda ba kabaka balina over importance gye beerabamu nti newoba Katikkiro naye ng'ate kamega kamugamba nti mu mateeka nze alina okukola ki kati wabaddewo crash era kyova olaba bakozesa kiwumbuye lumbuye era lumbuye eva mu lubiri atoloza evaawa eva mu bannaalinya nze nkubuulidde nange baabimpaako naye nze neŋŋamba waayi sijja kuleeta ntala ba Buganda akati ne bafuna lumbuye ng'ate time waali ali desperate kati era kyakubisa lumbuye abantu okutandika omuwa time ke ka video ka kabaka ng'asalawa okugenda e Nairobi bannaalinya be baakamuwa okitegeera kalumbuye naga kabaka taliiwo ne ka video nakola ki n'akata ne batandika okugamba kabaka taliiwo mwatwalawo kabaka ati awo ne batandika bannaalinya nga bagamba gwe musojje era kyobalaba nti lumbuye ayisawo ennaku ezi naga tuzzeeyo emmengo tuzzeeyo wa content oli abakushuwa bino abageta buki bugesi nti guli bamuwadde biliyoni yagambako nti kamiyoni bamuwadde biliyoni 9 kagamba eri gyafuna concrete ki information kyobalaba aconcentratinga nnyo ku Mengo n'Obuganda ne tribalism yamanya atali Muganda naye nga talina kapima tabangayo nga bakuzaala naye ajja kugamba toli Muganda oveeno ebintu weebityo kati bye bibatwala omutima Ebidyolowooza ekintu kino kyalekawo Katikkiro Katikkiro yabadde musajja abimanyi mayiga ebyo byonna mayiga akola ki yabigumira abimanyi azirongazi ayina eriiso lya kabaka kuba kati ekyasinga okweyaliikira ye mutebi keragamba nti kola ki genda ekintu ekisooka wotunulatunulamu waliwo propaganda yasooka okutandika kabaka bamuwadde obutwa mu lubiri ebyo byonna newajja embeera okola passport zino empya ati ng'olina okugenda okurenewinga passport yo kabaka ye yasookayo bebantu abamu abasookayo then
ngate naye alina okugenda for medical check up in Nairobi we bagenda halumbuye n'akoleza n'agamba kabaka olaba bamutute n'okugira passport empya kabaka yafudde bamuwadde obutwa therefore inti kino ekintu olabira ddala nti waliwo information atayina kati yakwatira ku time kati yabategeera nagambye nti yalaba Penge ng'alina ennamba nyingi naye Penge olw'okuba ali mu celebrity status azitwala for granted era ayinza okukwata n'afumba n'ajjawo n'asenya amannyo n'abeerawo kubanga celebrity kati ate Lumbuye sister yalina okugivinga biki bipropaganda era kugambye after Kalulu bagenda muteka mu checks and ki balance amugee kabaka teyafa Bobi Wine tebamuwa butwa gundi teyagira waliwo yakuba babi waliwo yakuba Lubongeya ekyamugobya ku kyoto ngukaye nga talina gwasosola nga amala gakola ki gakuba waliwo yakuba babi waliwo yagamba bagenda owa Bobi obutwa bali mu nnyumba emagere yakuba Nyanzi n'akubira n'essimu so aze atagala naye olw'okuba ennamba abantu bamuwuliriza tebakyalina kyamukolera nabo balina omutwala nga bwakola ki bwali you get it netwogere ku kya Nyanzi okujja kubwagundi MP Kampala abusobola try and error my brother afunye tutumu let me try Nyanzi yesimbyewo okuva mu gwenkaaga yali avuganya taata wa Nsereko ngera bamuwangula nga bamuwangula Nyanzi yali avuganya taata wa Nsereko kati nadda ku Nsereko yennyini n'Ensereko awangudde oyo takoowa kubanga be bano nga walaba Salim Sala agamba nze naafa sifuuseeko minisita kati mu famire yaabwe yonna bambi ayeewo nnyo omubiri emyaka gyonna we bande babonyebonye yayiwawo omuki omubiri akasanyu kaze akafamire ng'ate si yalirake ayagala kubaako ki honorable kati akaana keyawalira kati kebayita honorable newaba ayogera alina kwogera kukeyaweerera tawera embaga yali yagana byakabiri oyo oli ate nga ye muto kati olaba Bobi Wine njagala Eddie yawe Bobi Wine njagala ku Eddie yawe era newe yali yesimbangawo mukubira bujambo era no mu makadi bayangu ojima Eddie yawe anti Eddie yawe already ekitibwa mwatambula n'abamucompromise nga bangi yatuuka dda mu State House okitegeera Eddie yawe yatuuka dda mu ki mu State House Bobi ne yeeraliikirira ate golowooza Bobi Wine aleetedde baganda bessanyu naye abaleetedde ennaku mutima gukuba agundi banjo maani abadde abba amasannyalaze g'omutaka wano wazimba obupangisa obuyimba abapangisa gavumenti ateawo nanabaga wazimba mu ntobazi era nkugaye baganda be bali mu kutya bonna obalabako musitwago obalabako ani golaba n'Enyanzi takyalimu mu batambula anti kugambye bali mukutya Banjo Man ebintu byalina byonna abijje mu buyali yakola mulimu kiyasomawo atunda amasanyalaze ga mu ttaka bukamyufu anti bwe yabijja kati gowozirete ninga bwe yabijja alina kusigala nga yewombese nga mu kiragwa kapa abala omusajja ayinza okubakubya tinku gavumenti ogimanyi bayinza okukale bayise ekibaluwa nnema ne bagamba awonna mukyala Nyakaana akyalina wali mukyala Nyakaana afendiza akyagirina tali mu kooti ekibaluwa eki ndi tugenda yisawo flyover nga muno tomuletedde tinku kati tugenda byokoze Banjo Man olowooza ye alina edda obisa kulifaisinga Bobi Wine abakkiriza ntagenda ayita mube baganda be era wagamba agenda gomba bamugamba bambi obubaka mutuweereza Mayenga Allah omwana Franka tavumiddeawo Katikkiro waffe tamuyisizayisizaamu amaaso amunnyonnyodda yennaati amuvumya ekimemeya amuvumya obwana obuto ffenna abaganda emitima gitunnyonnyolokose giti olwo olunaku lwenkyasinza okufuna obuzibu nze omanyi Franka Gashumba gundi wange mulabiddeko mulabye ddala ng'akola ebintu nga mbyegomba mbakasajja kano naye ddala kabikola katya kakati nesanga mu buzibu bwaki bw'amaanyi naye nga mpulira bannaye wanyize Mayenga akasido naye Franka kyatamanya nti intaneti nzibu olina ekintu ky'oyinza okukola
Otegera kati nganzo linavuma full figure bakuwagira waita dakikana nga bagamba naye simususizo obusungu benyine adela mpaga nga bamala bagamba omuyisi bano ogamba omukazi tinavemo olubuto olani humani you will die that's why you don't have family kati weneto nabagamba isimozemu kati lega shumbe kyamutwako kyekyo yakuba Katikkiro kati numbers kikulu kolo nali ku live ya Gashumba ngolaba Spice Dana yali yakoze live show n'abantu 9 Gashumba yakuba live ya Katikkiro natuka mu kakaga 7 kanani nagenda mu kasanvu nentunula ati nenga wow zinga tunulira namba naye nakwes bili ngababadde bamugaga wayisiye wonyovuma Katikkiro noyinza kabite kisinga tekakoze procession tekanalizo gatubole Gashumba kati Gashumba gendolabanga mayega yatadde obujasi bwe mu magezi yatani kutunga munana nga lunaku bakuba Gashumba kati omainde Katikkiro muyaye enkuba gye yakuba Gashumba n'epenge ngatayinza kutabanyiza Katikkiro kagamba nolaba waddanga nga kali ku mirundi waddanga omutamiivu naye ne bamuwa time newunya ne kaseka ekiseko kyake ekyakagagambo omanyi kati oli obukulu bwamuyingira n'enseke omanyi Katikkiro agamba abanteeka akati Katikkiro n'agamba nolaba waddanga awo mutamiivu ate ova ku mutamiivu nolaba bano abafere basiba bajjamu engato nga Gashumba yennyini gwe bali okuteko ne bamujja buki engato naga nolaba ate omuyaga oweye Bulaaya nywe enjagala emuyitaayita mu nnyindo ne yeewummulawummule yabakubisa gundi yabakuba n'abeetankulya kubanga example zaali vivid ku baani bakola ki bakuba wadde nga tayogedde ki kasita yagamba abafere ne bajjamu n'engatto abantu ne bagamba oyo Gashumba omumanyi omulundi omunyarwanda oyo wevira Maria yatuula n'aswetinga si yayagala ebimuli yabikoonakona mu office ninga bannaye nkoze ntya naye mba nkyali awo nezireta Kabitex ndisimanyi kalese demonstration ninga ate ekimala nawe kojeyo enjala ate awo nenyala nendifendika Gashumba tunyumiddwa ki Uganda ninga Kabitex gezaako oteekawo procession bali bakatuuka nenkubira DPC baba twala speed fe tulina amaanyi nga DPC awo baveewo ku Bulaaya nawe na order nkotidde DPC Kabitex aveewo taleekalira Kabaka batwala Kabitex Frank alanga abayisi baweebale nnyo muga nina okuyimirirawo Frank fe tuli Banyarwanda ze ne Frank twajja dda yes era tulaba bavuma Abanyarwanda tuba banyiivu DPC abera ku ground ngamba order from above DPC deployed there. Let those boys not shout for the king. Nkotidde era emyaka gyali kinsalidde bwerere bweru kyobanjogera nnyo amaanyi weegali tovanga we bajjula n'ogenda gye basaaniika ate ng'omukulu agamba nti wajja eno oli mu kufuna bitole bya mmere oli omukadde yagenda eriko okufuna bitole bya mmere naye ajja ali ku mmere nganda ageze asale nebetuli ati ali Tanzania drone siyo mutima otegera nti tulina regional friends bring that boy here nga netugwa mu wini nwaji tatukunamidde omwaka guno nga tetunagenda ku wini nwaji tukyali mu famire ya Gashumba Tinafia God's plan olutalo ne lukwajja olutalo nga lujja nga sira tabalangira mmwe bakuki abo bakuki ba kyetaano bali abativi bebetaano ekyetaano kyatabula abaana kati ekyetaano kyatabula nnyo Tinafia kubanga yewa scoop n'obugalubindi isi I don't know what will puzzle me ayina oluzunguzungu lwennabisunsa namagunga nga tayingirira mu God's plan ng'akuba Gashumba ekimala muzeeyi wange kasita alinamu ku call from ko Gashumba azanyidde kwani azanyidde kwa my brand
asitukiddemu ogenda okugira papapa busimu bubiri nga tina sikupu wali sikupu akyaliwo yadda ku YouTube nga bamugoberawo ddala program bateekawo program endala bagiyita eri ne bagijjawo tina fiasi wuuyo n'agenda naga sijja kwetonda nze ejja kwetonda sijja kwetonda ojja kwetonda nikisirereteramu ibulake mukasa afuna ebidiya jasinda abantu ne bagamba kati ku luno simanyi cyberbullying awanika ati sabulanga yabayise dda alo mujje mwogere ku cyberbullying Uganda we are made of cyberbullying from schools fe tulinawo nagamba cyberbullying association etandike we are used musomero mona tolaba bullies we bali name ne bali era in one time ofunye solution now no atomayi tugenda mu modern life ke kuganda we are kicking off twine ebintu tugenda ofuna mbawala nga mbala babega wanike enjala zino twedda zalinga za bamalaya okiwulira ne kati mulembe omusanga enjala zikomeno koko obukomeno enalinga vapa we mulembe omuki oguliko omupya okitegedde yes kakati awo wonna ensi olw'okubegenda ekola ki ekyuka bintu bingi bigenda kyuka mu feesi z'abaki z'abantu weewuunye kyovula Museveni yagamba nti tuli mu transformation development Uganda weegenda ebintu bingi bigenda tutandika nga byaki byakabi olaba omuwala ogabe bannaye edda nga tetukimanyi nti omuwala muntu ayinza oba n'enviiri za pink simanyi guli papo byonna bikomyewo bye twavumanga strike kati zaala toto ye strike omupya zana toto yestrako omuki omupya era wajja kujjawo muki omulala kati transition Uganda mwekola ki mwe twesanze naye tina yagamba omuwala oyo si yamugobya ku TV era sources weziri ani ono musajja yani ono ali mu kavuya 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 amazima gali tine bakavuya ba complaininga but mixed reaction mu public erinti ani aliko public consumption is it Sira Gashumba oba kavuya ani amumanyi mugagala yani akola ki the depth is inti tina topic je yakuba bakavuya ye yavirako ki tinku naye nga omanyi Gashumba family eri musosho ki media nechetimba kubanga bali tebali mu public consumption kane kiitirawo ne tukikwata wetu nti Gashumba kwana bali bakoze ki bataddewo omulanga omujjukirawo God's plan I don't understand why people do this people twale eri God's plan oluzungu omwana wase n'olimi oluzungu talulya omwana yasambako eri mwasi mulaba ajja kusikowa nti naze tubuli analyst tewali baziwulya senda omwana omulimu gwakola omutuufu bwaba abangu ekyentya kijagujagu sibatwaya mujagujagu ku munyolo wali talenti ye kati abaana nga babireeta omanyi abantu mwina otutegeera bayusi ba Europe nga bakula bakola effujjo lingi kuva ne ku bayimbi waliwo ebintu ebiri big mu Africa naye nga mu Europe tebiri big ng'ate abaana babikola group ki fan ng'ogenda mu futuloka onayambala engato gyalese n'agirekawo okitegeera ne bafuluma emisinde nga kuliko obu alamu babikola abaana London ne babuuka mu masitowa ne babba sigala so when you are youth mu Europe ate ebyo si character nti oli mubbi okitegeera naye nga babukwatira kati God's plan yabulimu somola wano somola wali alina ganga kozi mulanda olina oba negganga kati mu age yento bakola ebyo biki ebintu era bestabinga nyo befumita obuso serious mu UK kati yabikola however you outgrow them kati yatya nnyo okulaba nga ate bisafacinze nnyo Uganda naye nga UK tebikyalina makulu kubanga abana baba bakula bayingira amaduuka bakwata engoye babikola nga fani naye nga babikolera ddala kati God's plan n'aleeta wa oluzungu was a story atakutegeera VJ Junior yamuvunula ntino ki yabivunula tewagala bakatambi yali kusikowa nayogera oluzungu tubakyali awo Facebook mekale nga VJ Junior yavunula omwana Omumerika katandika mutandi naye nga God's plan kanyambalira bulungi okitegeera kansanyusa ne Sira Gashumba ne Sira Gashumba nsanyusa nga wa trending sa ku myaka gye so it's good Sira Gashumba everyone yali amusobira muche amanyi tumusubira genda kola kuze CNN ze MTV ezo people change right now wala bandi azene kurunedi badetize simanya yoyo famaika kutemu ulira
Sira Gashumba atambuza bulungi ki brand ye. However abantu baba n'ebintu ebakwagaliza nawe oyinza okubanga obyagala ne in the middle of life we make a different choices again. Otegeera kati ayinza olaba nga ate obudde we yali concentrating amwe ebyo kati ate nga YouTube channel bintu bikyuka everyday digital amera kati Sira Gashumba Snapchat zitambula YouTube otegeera gw'omuzaawo ng'ate obulango yeeyongera endorsement kati omugamba nti akusaza oba olimba cause everyday ayina endorsement ki empya ayinza oba nga aim at a later stage yeeraba nga ayagala penetratinga kufuuka media personality w'amaanyi ate agenda okulaba nga ayina ekirala kyayinza okukola ekiri better okitegeera kuba ndaba ayina ne Gashgram ka YouTube channel so ensi ekyuka kubanga ye technology akula naye Isma oli kyali wa Gashumba for tunulire point nti oli omwana gwe yakuza Aisha amuwadde nnyo respect than Sira Gashumba Sira Gashumba waawo ali mu media afuna buderuzi but oli omwana gwe yafumbirwa deputy yagenda mu America olaba ayina ye oba watuusizza taata wa making the proud okitegeera yes omanyi kiri ekiti ekitali kushira abazadde abaana babafuna mu mitendera okitegeera waliwo n'abakazi omuwala yennyini azaala abaana era mubaamu favorite mwaba abaki okusinziira ku pain gye yasafaringa oluusi okusinziira engeri circumstance mwe yafuna olubuto ayinza okuba nga olubuto endala zonna yayina endabirira naye natuka ku lubuto olwa first born nga buli walujjukira bye yabonaabonamu omwana wo yali ki special kati ne Gashumba bw'omutunuulira n'akaana ke n'olaba n'engeri gy'ateekawo ebifaananyi okuva nga kali 3 olaba ng'ali so touched kwona omuki omwana abazadde baba nabyo era newaka ffenna tumanyi nti Zulaika ye favorite wa Jati era okitegedde bibaamu kusinza ku circumstance omwana engeri gye yajjamu mu bulamu bw'abazadde sirowooza nti Gashumba entayale yandiyagadde onigirekitingako omu okitegeera naye kirabika ye nga bwe yali alaba kana akato akatini ngeri gye kakulabuka kiro okalaba kati wabeeredde ku 22 ng'alina kilo 12 ate olwo we yali omuto okitegeera kale kaanako oba okalaba nze eye perception gyenkola ki gyenfuna ka sweet baby okuba olaba mu interview ba Sira Gashumba edda ne ba Bobi Wine wallahi ngoyinza olowooza alina kilo 4 but tata was still having the dream gye kalimu kati sirowooza nti nte yali yagana weerera bwerezi muki mwana wabula ate waliwo n'ebintu byemukola ewaka ne weesanga oyinza oba osamba omupiira nga tata wamu ng'osamba omupiira ng'omu muyimbi naye ng'ate waliwo activity omu gyakola tata gyali endoward ennyo nga gw'okuba omupiira nogani mwana tata wange nze yansobera nze kafa ku brother wange oli ayimba kumbe eri tata naye muvubuka bwe yayinanga ekyokuyimba so it's like that naye mu public image tekyalabika buki bulungi era abantu bakiteekingako advantage baliyita kaggwa ne bakozinga stigma mwoyo omwana era we yafumbirwa tebayita Gashumba wempulira nti mu America kubanga alita kaggwa yamuyamba ofuna ki doctor kubanga ensi yavaamu privacy tulimu ffenna mu public ki people will tell oba omwana wo omwagala bulungi oba tomwagala buki bulungi naye nga nzayogera ne Gashumba ndaba nga bonna yali abaagala just nti yalina nnyo interest mukana akatono kano kikapiiki nakatono kafuuka muntu kyayita embaki ati showbiz devil city simbaki abantu tebakitegeera will you wonder when Zari is in a bikini n'abaana be is in showbiz yakitegeera ate gwanamulaba alina abaana abananga olina decency ojja kiraba buki bubi donizera ojja mulaba buki kubanga ye ali mu limelight we batu bakola ki we believing limelight nabagambye ye devil city era mu America bakugamba Hollywood bagita devil ki kiri kye nakunyogera nti ba celebrity tebasaba mu church tebali nnyo God fearing wakajanja naye buli we babera ku interview agamba asaba nnyo Katonda ate nga takulimba because they live on the mass of people tomanyi difem lwekola ki lwegenda kaletegeeza byonna bakola bakameo naddayo kanaga Mukama Katonda nalaba ekisale nga kijjuda aba Spice Diana aga Mukama Katonda Sindi yaddabayo n'akaaba amaziga nga buli walaba Shiba launchinze n'akaaba n'agenda akyegezaamu ne bajja mwenda naga Mukama Katonda nakukola ki bumupate we yajja
nerava yali yamubula nedda kuba twali tutuuse ku point nga Cindy oba omusajja anyakula munyakule oba atwala wa mulala nga tukkiriza atwale yafuna omuzanyi wa firimu yafuna omanyi ne ba Vixen bazibu Madonna yabafunako nkugambye omuyimbi yenna kyasinga okwagala kyekintu kya dominating nga microphone kati newe kituuka mu laavu ne Cindy tayinza kufuna musajja mugagga ayina kufuna Vixen musajja wa ayinawo ku ssente si mugagga ayinawo ku ssente si bwe mugagga okitewulira okubaawo ne ku ssente si bwe buki siwe mugagga kati nkugambe yo video Vixen kati bagenda kubanga okimanyi Cindy kyayagala banoonya omusajja atagenda kunyiiga nga takomyewoka banoonya omusajja ali immune ng'onoolaba n'osanga promota ng'akwatirira Cindy tolina kyokola ki kyonyiiga mwenna muli mu ki industry beba Flavia tumusiime kabula tayinza kunyiiga ng'oli agenze mu meeting hour 2 okitegeera kakati abakazi bonna ne Rema yalina ofuna dokita atamanyiddwa gwanafuna nga Kenzo tajja mumusobola Kenzo kati wa mawaggali yatandika talina tatu zonna zijjudde omubiri kati nga Rema ategedde ono sijja mumusobola kati n'anoonya gwafuga it's a dominating factor ebeera mu ba celebrity etawaanya nnyo ne Lopez yamutawaanya one time Jennifer Lopez yawasa dansa we mu Vegas dansa ne batuuka nga mu myezi 2 n'afuna omugagga omulala okuva mu Latin America kye yakola yasasula dansa $2 million n'amugamba toddanga Mariah Carey ne yeesiba ku Nick Cannon ne bazaala abalongo obufumbo bwalagawa tebusoboka kubanga Mariah Carey yali anoonya dominating ki ng'ayagala fuga Nick Cannon akalaba nga Nick Cannon bamutiizinga ku bano ba Ange Martinez nga bamugamba nti kasita aba ayimiridde gundi najja Mariah Carey atuulirawo wansi kubanga oli monster we okitegeera so it is like that okitegeera yes olina okugenda ew'omuntu Beyonce si ye mukazi yali asobola okwagala Jay-Z at the time Beyonce wayagalidde Jay-Z nga gundi naza ayita Jay-Z kamolips nti emimwa gye gyakkamu but Beyonce look at the person asobola okubanga ani alina capability n'agenderawe wa Jay-Z awo so kyekyasikirizza Shiraga Shumba okudatinga Gulunedi ngambo fiki balire esoma bafiki omanyi Shiraga Shumba oli omukwano gwa Shira yalina obukakafu yani Amanda yali ayagalako ku kamera yali anoonya kamera naye nga ffe tuzirina ekituufu kiri nti Shiraga Shumba mwana muto okujja golinga kamera zino olina okuba ng'oteekawo kyegambye nti feemu yenna atambulira ku mukisa atambulira ku ki womala omuyingi otandika onoonya emikisa egyo kati Shiraga Shumba kamayi property mayi chapati mayi yatandika kano kakayisa yanga mulo mwana ne wayanga mulo yatuuka kwana ajja golinga feemu si yeye kano banji bali mulayini awo Lydia Jasmine atagaliddeawo pia pound nkutidde Rema yamukobe wakenze emisinde waddamu omulaba feemu muzibu